Katikkiro Mayiga Alabude Banayuganda Kuba bamusiga nsimbi abafere. Oli n'avaayo n'alimba abantu nti ndi musiga nsimbi ngenda kusiga ensimbi mu Uganda kyokka ate mufere kwa wabbaluwa. Kati Alabude Banayuganda nti mugende mpola go slow n'abo abazungu be mulaba ab'olususu olunyirira ab'olususu olweru olumyufu ne mulowooza mbu nno balina ensimbi butitimbe. Agambye nabo baba baavu balunkupe lukyolo. N'olwekyo litabawuddiisa nga zerwa kuba wakala y'abeeru n'abalimba nti nno musiga nsimbi era alina ensimbi buwanana so nga atazze kubabba. Nti bangi bakozesebwa okujja okubabbako ebyammwe ettaka lyammwe n'ebyobugagga byammwe lwakuba mmwe mubatidde olwa feesi zaabwe enjeru naye ate nga munda babbi batume waliwo abatuma abali emabega. Kale bino Katikkiro Mayiga okubyogera abadde ssentema eri mu Busiro ku mukolo Kabaka Ronald Mwenda Mutebi II kwatongoleza ennyumba ez'abamufuna mpola zazimbye Obwakabaka bwa Buganda wamu ne kampuni y'Abachina ya Goji Group. Ennyumba zino z'abamufuna mpola abafuna akasente atonotono ze bagenda ate okubanga bagula oba nga babeeramu mu eziteekeddwa obulungi mu mbeera ennungi nga ziri mu environment ennungi amazzi masannyalaze enguudo ennungi byonna nga weebiri Kabaka ng'ayagala abantu be babeere mu bulamu obulungi. Kale katugende ssentema mu Busiro Kabaka gy'atongoza ennyumba zino tulabe ebigambo bya Katikkiro Mayiga ng'alabula Obuganda ku bigambo ku abo abeeyita bamusiga nsimbi ate nga bafere. Sabe bannabusiro mutu lage obanga musanyusa okulaba ku Kabaka. Ndowooza musanyuse. Omumyuka asooka owa Katikkiro w'ekitiibwa Twakawaase n'omumyuka owokubiri Waggwa Nsibirwa ne baminisita ba Kabaka bonna, Omulangira David Kintu Wasajja, Ssebwana, abamyuka bo n'abaami ba Kabaka ab'emitendera gyonna, abakiise mu lukiiko lwa Buganda, ababaka ba Parliament, abakulembeze b'eddiini omuli ne Sheikh Ssengonzi atuwadde essaala ennungi ennyo, bannamukago aba Henan Gwoji, omubaka Kintu Nyago, ssentebe wa Kiso ow'omutima Matiya Lwanga Bwanika, ssentebe wa Buganda Land Board n'abamemba ba boodi n'abakozi, abakulu b'ebitongole bya Kabaka bonna, bassebo ne bannyabo. Mukama wange Ssaabasajja Kabaka, tusanyuse nnyo okulaba wano mu ssaza lye ery'e Busiro. Mwewasiima tuzimbe amayumba gano agatandise okujuna abantu bo. Neebaza bannabusiro okwaniriza empalabwa lwaleero n'essanyu eringi nga tujaguza emyaka 3 bukyatuula ku Namulondo ya Buganda. Omulembe omutebi gwa byankulaakulana era omutindo gw'obulamu bw'abantu tusobola okugupimira ku mbeera y'amayumba mwe basula. Kyakwenyumiririza kinene Ssaabasajja Kabaka bw'asiimye okulabikako eri Obuganda ng'atongoza enteekateeka y'amayumba gano ag'essente ensaamusaamu ate mu budde bwe bumu nga tujaguza emyaka 3 ng'ali ku Namulondo. Kale Omutanda bw'atuggulirawo amayumba gano g'atuzimbidde abeera atugamba kusitula mutindo gw'amayumba mwe tusula. Newankubadde beena atuzimbidde naye buli muntu ssekinnoomu asaana okulaba ng'asuza bulungi abantu be okutandikira ddala mu ssaza lino ery'e Busiro.
kabaka akugambye gwe yazimba edda oyonje wobeera olujja lugobeemu enfuufu ng'osimba omuddo bw'oba osobola sibamu obujjo simba ebimuli simba emiti awo woosula awaka yonjaawo. Hi designers, do you know go home? Yo omulembe omutebi gwe bitwagaza naddala ku myaka gino 3 egy'ebyafaayo. Mukama wange nabadde nsisinkanye abalima emmwanyi ne mbagamba nti kabaka ayagala musitula omutindo gw'amaka mwe musula. Ssaabasajja kabaka tiyabaddewo, nkizzeemu ne mbagamba nti ekyo kiragiro kye, wuuno ali ku Namulondo. Omulembe omutebi gutwagaza okusula obulungi naddala ku myaka gino 3. Era ssentebe wa Buganda Land Board akoze bulungi bw'ayogedde ku nguudo ezijja eno n'ayogera ku mazzi, era ab'ekitongole eky'enguudo batuyambe. Gw'ata nguudo kolasi banaamukolera baani? Gw'obanga eno mu mayumba gano amalungi bwegati teri kolasi, olwo banaaba alaga luddawa? Beene essaza lino ery'Essingo, essaza lino erya Busiro, mbadde njagala kulaba oba bannabusiro beebase. Essaza lino ery'e Busiro lirimu emikisa mingi nnyo ddala kubanga lifumbekeddemu abantu bayitirivu, ate n'ebibuga biri buli wantu. Awo nno nkoola bannabusiro musitukiremu, musse mu nkola nnyinimu byatugamba, mukole ebinaaleeta enkulaakulana. Busiro bw'anaazuukuka nadda ku ntikko, Buganda yonna naye ejja kugenda ku ntikko. Maliriza nga neebaza minisita ow'ettaka olw'okuluŋŋamya abali ku mulimu guno. Minisita Mariam Mayanja, weebale nnyo, weebalire ddala. Neebaza ssentebe wa boodi ow'ekitiibwa Martin Seremba Kasekende ow'omutima, wamu n'abatuula ku boodi olw'okussa mu nkola cuucu bye yalagira. Neebaza ssentebe ne boodi ya Bikal olw'okulondola ensonga y'abamusigansimbi be tulinawo. Neebaza n'aba Henwan Goji olw'okuba bamusigansimbi abatuukiriza bye beeyama. Abafere bangi beefuula bamusigansimbi. Neebaza Ssebwana n'olukiiko lwo olw'okuwagira enteekateeka eno. Neebaza n'abantu b'omu kitundu abaalaba obukulu bw'okuleeta enkulaakulana eno mu kitundu ne bagiwagira. Ate neebaza n'abaguza amayumba, era nkoowola n'abalala bajje beefunira enju eziteekeddwateekeddwa obulungi. Kabaka atudde wano ku Namulondo, oyagala kusula luddawa? I would like to express our appreciation to our partners, Henan Goji, for carrying out what they undertook to carry out by building these houses. Like it has been said by the previous speakers, the standard of the housing says a lot about the quality of life. As we celebrate 30 years of the Kabaka's coronation, the act of the Kabaka being in our midst, ebigambo bya Katikkiro Charles Peter Mayiga mubiwulidde.
byayogedde wano e Ssentema mu Busiro ku mukolo Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II kwatongoleza amayumba g'abamufunampola nenga gali mu environment oba mu mbeera enteeketeeke obulungi ateekeddwa bulungi nga gaweesa ekitiibwa. Agambye nti mwewale bamusiga nsimbi abajja nga bagamba tuli bamusiga nsimbi abasinga baba bayaaye baba babbi baba bafere nti Obwakabaka bukyagala bamusiga nsimbi ne aba abatuufu abajja okulagana nabo bulungi okukyusa embeera z'abantu ba Ssaabasajja Kabaka. Agambye nti nammwe bwe mubanga gye muli eyo mukole omulimu omunene mukole kyamaanyi okulaba nti mufa ku maka gammwe mufa ku kitiibwa ky'awaka nti obuyonjo ewaka kyekitiibwa kyawo nti era ewaka mutereezewo bulungi wabeere nga weeyagaza okubeera nti omuntu yenna okuba ssemaka oba nnamaka olina okuba nga ewaka oyonjaawo nga tewali nfuufu ng'omuddo musaawe bulungi nga ewaka wanyirira ng'era weegombesa okubeera so si kubanga wazimba ennyumba n'ogireka ffa n'ogireka nnagalaale nti olina okuleka okubanga lukaseera ofa ewakaawo ng'olongoosawo nga wanyuma abantu wabawoomera okubeera. Bigambo bya Katikkiro Charles Peter Mayiga abyogeredde wano ewakiso muba Essentema Essentema mu Busiro ku mukolo bene Ssaabasajja Kabaka kwatongoleza amayumba g'abamufunampola ng'Obwakabaka bwa Buganda bakolagana ba China ab'ekitongole kya Gucci Group otyo okuzimba amayumba gano balina amayumba gagali Essentema waliwo n'amalala gali Kigo bagita Mirembe Villas ekigo go gabeeko gabali abannigi abalinamu abakolamu kuba gakalina waliwo n'agatali gakalina naye nga gali first class alina akasente ogenda Kigo ate gwe mufunampola nsawo mu Ddebedo nga nze gwe kugenda wali Essentema osobola okuba nga weefunira akayumba akalungi akali mu mbeera ennungi akayooyoote ate mu baliraanwa abali organized so seno gye tubeere wabeera Kerere buli kaseera ova mu kibuga ng'oli mu Kerere noddo wakakuwummulako ng'oli mu Kerere kati Ssaabasajja Kabaka ayagala ove mu kibuga wabadde Kerere atoddeko Essentema ewalongoseddwa oba ewateekeddwa bulungi nga embeera y'obudde nzikakkamu nga tewali Kerere osobola okuwummula otandike okuyiiya ate onootandika olunaku olw'enkya. Kale tweyanziza nnyo ayi Ssaabasajja Kabaka okuba nga olowoozezza kinene oba wayiiya kinene okuba nti okola kino okulanga n'abantu babeera mu bulamu obulungi ekyo kya muwendo. Amawanga mangi ge twegomba eyo America, Germany, Bungereza, Canada n'amawanga malala gayina enteekateeka ze gaakola nga amaka mateeketeeke tebakyazimba nnyumba kalentire osanga kino ntono nnyo ezizimbwa kalentire. Ennyumba ezisinga zaazimbibwa dda ku mirembe gy'abajjajjaffe naye nga baaziteekateeka bulungi. Omuntu avaamu buvi ne muddamu mulala naye nga wateeketeeke naye ffe waffe tubeera mu mbeera etali nteeketeeke kati Kabaka kyagala okugezaako okukola ateeketeeke ensi ng'ekyali n'abalijjawo n'abalijja basabe nga nteeketeeke ng'ebanyumira ng'era ebawoomera. Kale mbaagala nnyo mwenna abadde kumala okubaako Mukama Katonda abankuumire tujja kuba tuddamu tuwaye mweraba.